Bisodo kubatenga etambula ebivulunga bisodo kubatenga bitambula over the weekend ebivulu binji nyo ebyali mu ebyali ko mu Uganda wanone bali tena abayimbi okuva ku bweruwe gwanga abayimbi banyo bavuddeyo nga bakukulumira ba promoter abenjawulo olwokuba nti abayimbi baleeta okuva bweruwe gwanga baba sasula akasente kanji nyo kusingira ddala atenga abayimbi ba wano ku butaka tebawebwa mukisa obwokubanga ba nga bateseza kasente ako kati mu mbeera eyo abayimbi abenjawulo bavuddeyo nga bakukuluma asookedde ddala omukulu Bebe cool waliwo abayimbi abalala bangi nyo bavuddeyo nga bakukuluma kati omukulu Bebe cool lunaku olwajjo yalina ekivu kye yabasobodde okubatenga abaddeko kwe kubatenga akukumira bapromota n'abategesi b'ebivulu okuli babitekisi bonna n'abaleeta abayimbi okuvaako ebweru w'eggwanga omuntu oyinza okwebuuza oluza lwaki bapromota akadde kano bayayanira nnyo okubatenga baleeta abayimbi okuvaako ebweru w'eggwanga mu nsonga eno wiiki ewedde mu weekend akulunaku lwakutatu alina free bamuyita fireboy yava Nigeria mwana mulenzi oyo era ng'eno ng'agikubidde ddala bannaffe abaginese bamuleeta ne bannaffe bayita bambalembe lifestyle basobola okwate nga bamuleeta okubaate ng'akikuba kati mu nsonga eno omukulu ye Bebe cool yakirabye mu mbeera etali nnungi olw'ensonga nti agamba nti bakoze kingi nnyo naye tebasiimiddwa akadde kano badde beetaaga okusiimibwa mu mbeera eno era ng'omukulu Bebe cool agamba nti abayimbi bemwebaza oba bemwagala ennyo tebalina kyanjawulo kye babasinga. We must learn how to appreciate and love our own more than we love people from out there. Esente tuzikole nga zisigalawa wene Uganda ne mukwate emitwalo simanyi era nze kyokola sikyayimbayimba ebumbumbu Bebe cool milioni tano ebumbumbu kumi kudinu kinda Nigeria mbawa mitwalo etaano esatu kumi emali mugituwe wano tugisigaze mwenga twasaze obakuba endongo mwe mutuwe ku maani musapootinga ennyo abantu bammwe emmaali tugikole abaana bazimba amayumba baganda bammwe bavuga amamotoka baleme kuba bayaayi bambale bulungi bwemulaba ngayambadde bubi ate ogamba mbusimanyi gundi mukyafa ayambala gwe ssente mwekazi osasula ku mulyango okumusapootinga bizinesi ye ate mwagale nnyo abayimbi kuba abayimbi bafuba beeyi abacomedians mubaagale kuba bafuba ye mukulu Bebe cool yasobodde okuba ate ng'ategeeza mu nsonga eno y'abapromota omukulu ye abitexi nga bw'asobodde okuba ate ng'ategeeza agamba nti abayimbi be Uganda abamu branding yaabwe badde enfu nnyo mu nsonga nga zino wulira bw'agamba kira ddala abayimbi ab'ebweru tusazeewo okubaleeta abantu baba bayinamu ennyonto ebiseera ebisinga omuyimbi aba amaze emyaka 17-18 nga tajjanga ku luse n'abiri nga kiba kipya nnyo okumuleeta ate bapromota twagala nnyo abayimbi baffe abeeka naye kinjagala abantu bera bajjukire nga Bebe cool nti tuli basuubuzi tunyumirwa nnyo we tugenda okuteeka siringi siringi 5 nga tugenda kufunawo siringi siri 10 y'ensonga eyo ye mukulu abitex bw'ategeeza bobo olabyeko ensonga eno ey'abategesi b'ebivulu oyinza obbagenderako olw'ensonga kati akadde kano mu Uganda abawagizi mu Uganda tulinamu abawagizi abali international wadde basirifu nnyo ne gw'obaoleesa omuyimbi ng'ava international woyinza okulabira era ababadde mu kivulu kya fireboy woyinza okubaate ng'okakasiza abali balabyeko UB40 bagirako balakedube bandi baani bonna ebiseera ebyo bwe bagirako mu ggwanga Uganda ods eri international weeri kati akadde kano mu Uganda beetaaga omuntu bali beetaaga ekintu ekipya ku bategesi b'ebivulu kye basinga okwagala baleme okutegeka Bebe cool bamulabye ekiwatule mu nnyendo ate emiti ya nawawa beetaaga omuyimbi tugeze baleese omu Nigeria baleese omuyimbi mu Amerika olw'ensonga nti akadde kano ate mu ggwanga Uganda ebyobufuzi bisobodde okuba ate nga bimaamidde nnyo endongo y'eggwanga Uganda oyinza okuleeta omuyimbi ate nga bagamba weenaaleemu oyinza okuleeta omuyimbi ng'ataliko saidi oba mu mbeera eyo kati ba promoter nako kwekusalawo okuleeta omuyimbi ne bamuwa emitwalo esatu ejja ddoola oba etaano mu mbeera eyo olw'ensonga nti bw'anaabazze okuyimba mu ggwanga Uganda tewali oba nti gavumenti egenda mulemesa oba byabufuzi kati mu mbeera eyo omukulu Bebe cool ye agamba yeetaaga akadde kano beetaaga one love okuba ate nga baagalwa kuba ebintu bingi nnyo basobodde okubaate nga babikola abantu bayinza okubuulira Bebe cool ne bakubuulira Bebe cool ne batuuka ne bakubuulira nessali nga babuulira nze zebe olinajanga neggwe ekyekisajja kyantaama kyepanka naye bagamba nze naye abanayuganda balalakyuka ddi naye mulimu gwaffe okubatyusa si kyekyo
Sing it, Joe. I come for, oh, believe me, I appreciate the love. I'm very sure Uganda loves me, okay? But it is a lesson. I want to be that. The most number of government to you, what? Do what you must sound they go. But as you know, you must sound they go. Orenzo Toro, Mirina, Rogina, Zimanda, Era wano yavuddeyo n'agamba nti mutuwagale Bebe Kulu Chameleon Bobi Wine. Bingi nnyo tubikoze. Mulina bwagamba. Learn how to love your people the way they are and don't judge people because you don't have a single land. Instead of singing better and number my angel, I'm going to sing another my angel. In Uganda, take over India. Kales Kuganda, Sumanji, my angel, Tabuka, Bolavoja, Uganda, take over India, Kati, Gojibanja. Bane, Tubavanja, we have done our part. We are still doing Mifi. Twitter be just katikuwa galuwa kuwana netubala banga mwana omuyimbi weri weri mwana mwamu manja chitekezo kuyimbi na third world country na uva yongo fuse pigi na ingo vena wana mo third world country iye Bebe Kulu oyo agama ntevi ntuyo naba vikoze baba itanaba yaye na kadeka naba kuwati abacha kuwati hide chisawe chenongo ya bini kimi mwivera oro sinaringa besidia biogira moka tina inja mutandi kumbiogira kuru wa msuna nina nenda ba na mwivera o ne mujaji naba imbi Uganda tuatandika ne mizindalo tejiogira nga namwete musa sura na mutuita naba yae na yeka tisewa fetu zikuma pini ime tuwa neta neja dola jine satu ya mkumeko mwongalo